mugomanyi nga penge penge mutumba akweta ku video eno nina message njagala kuwa penge penge mu pe message eno mutag naje ku video eno n'akabinja kembeta gano ku video tubeke ensonga zetumaliriza kati nno nga maze okubatumaawo njagala tugende mpolampola ne video ya leero kasubenti Eddy Musuza atuse n'akabinja ke tutandike video kuba igenda kubeera yansasagge ne tugenda jikwata mpola tetwagala kudduka misinde tugenda kukwata mpola buli kimu kikwate mpola olw'ensonga twagala kusooka kumanya ebintu bino engeri gye bitandika ne gibina okukomekkerezebwa njagala kusooka okutuma ensasagge ngenda basaba mwenna abalwanyi ng'oli ku Twitter oli ku Facebook oli ku TikTok oli mu WhatsApp group obuvunaanyizibwa waffe ng'abakuuma omukulembeze w'eggwanga ku social media buli alumba president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu tumukwekera enjala ne tumugirayo obwanga ne tumutwala nga nabo gisimufungize ngenda kusabula Munnayuganda yenna ng'oyagala enkyukakyuka kozesa essimu ye ya buyonjo okozese Facebook account yo okozese TikTok account yo okozese Twitter account yo tutwalaganye eno fake federation n'akabinja kayo konna akalidingibwa kana kambata Eddy Kenzo Musuza omusekera nyuma njagala tumuwe kirasi njagala tumuwe level for 3 good consecutive days okuva olwaleero okuva matandise jjo mpaka ku lwokubiri tumujjeko engalo buli muntu yenna luno olutalo baluguddewo wawuddiwo 3 ku social media nenge yali ogulidde ku bayite okwekulira akabazi kugulu buli muntu njagala okozesa account yo tutwalaganye Eddy Kenzo n'akabinja kabaka fake federation tubaze mu line kubanga okutegeera siteeka ate abagezi gabaga muntu esso simugejjo simanyi wagenza okujja okwogera biwayogedde wadde bitegeera bulungi nnyo kuba njala kukwata mpola kansulenti otuuse wa video bajja gikuweereza bulungi nnyo n'akabinjako njagala buli muntu jjayo ekyokulwanyisa katulumba kana kambaata ne federation yaabwe it's open roof tewakyali discussion tukoya akamanyiiro abantu bali mukubonaabona muli mukusiwala kuba mwagala ssente ng'ate ssente mwazisa mugenda zirekawo omusajja gw'omanyira talina kwogeraku wadde okukulumbako tewali wadde kiyakukoze novayo nomumanyira kati njala tugende mpola ekisookera ddala njala sooka kutegeeza omukyalo ono gwe bayita simanyi n'abavumi simanyi akola atya okuva n'olwaleero temuddamu muyita linnya lye bayita full figure no omukyalo ono amanya gamapya ngenda bwa amanya abiri lyoyagala buli omuyita omuyita full figure oba omuyita nakanguubi era njala mutegeeza Pastor Bujingo amukozesa tukimanyi nti TV ne radio stations nyingi zebataddeko abantu abalina okuvuma Kyagulanyi buli lunaku olukeera waleeta omuswaswangule guno omusontwa embula byoya n'atandika okuvuma nga Kyagulanyi ku makyano olw'eggulu naye ng'okimanyi nti TV oba radio yo ya ddiini etekkirizibwa wadde okuvuma wadde okuvoola omuntu yenna olw'okuba nti oli mukozi wa state kyekyakolesa omukyalo ono atandika okuvuma abantu kati nze amanya gengedde omuwa abiri gali abiri erisooka osobola omuyita fuludoti lyerinnya erisooka londako lyoyagala mukyala fuludoti oba funfugu amanya gali abiri funfugu oba fuludoti gemanya genda mutuumya abiri manyize mukutuuma amanya sirwaawo njagala mutaginge fuludoti oba funfugu gemanya aga abiri mugatayipinga awo nga musindikire okuva olwate mukyamuyita fulufiga kubanga omuntu wakuyita fulufiga ne bwama muzungu ngazze n'agamba njagala kula ku fulufiga kati fulufiga bw'avaayo ng'afaananga bw'ali alinga endibota ya fenensi limu ekyayi waggulu si mutuukirivu wansi ali awo ng'alebivaamu byonna bya fuludoti kiba kitegeeza n'erinnya aba alina fu kati olwaleero njagala mumuwa amannya abiri mulondeeko limu mugenda mumubatiza naye nze erinnya erisooka ye fuludoti kubanga bwagenda awunya eryokubiri ye funfugu a piece of brick akatundutundu k'ettaffaali funfugu amanya gali abiri fuludoti oba funfugu a piece of brick akatundu k'ettaffaali gemanya abiri oluwaddembe okwogerako lyoyagala nenza amanya muwaddaaga abiri fuludoti ne funfugu kati mukyala fuludoti gweyita fulufiga bakuwa omulimu ku sooti nga gwakuvuma Robert Kyagulanyi Ssentamu naye njagala nnyo osooka ojjukire gye wava nakuwadde byafaayo ne gati gwe nali nakwesonyiwa baga nti omanyi okuvuma ffe abasajja Abaganda twazaaliwo batuvuma olunaku lwe batuzaala ne tukula nga tuvumibwa ago si mawulire nga bw'otayagala bavubi Yoseeri naffe lwetaagala ovumire Robert Kyagulanyi Ssentamu kubanga ajja kuleeta okulaga ensi atya
wali mukatale k'ekibuye ng'otunda emmwanyi otunda emirondo otunda obubandi n'esigala ng'era owemula akatale konna kakumayita olwomula bulungi nnyo nga n'okukola enjala kizibu n'okufuna ekyokulya kizibu nga n'abalondu bakubakako ekyo kimanyikiddwa naye Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'ajja n'omusinde guno n'ovaayo olw'okuba nti yali akumanyiiko n'akukkiriza ojje n'ojja emagere olunaku lwasooka okujja n'olyanga asimatuka kunsa wakwata essuwaani 2 ez'emmere ku mululu ekikulaga nti olwedde walina omululu olw'okuba nti Yoseri yamanya nti gete esituse n'akwetaaga ojje n'akuteeka mu kibinja kye n'ofuna etutuma Robert Kyagulanyi Ssentamu emyaka gyoga nti gyokodde music industry obeera mu music industry oli ofuuse kinaabiro buli musajja ali mu bandi ng'akwebakako ekyo njagala ensi ekimanye watuukako n'okwagala okusiba Patrick omujuka omwana n'akuyisa bubi ekyo nakyo towakimanya kati essaawa zino bw'oba ovuma Robert Kyagulanyi Ssentamu sooka ojjukire Robert Kyagulanyi Ssentamu yakujjawa nobody knew you wali mu katale ng'otunda mulondo mwanyi bubaani na sigala naye ng'ekitakatale k'ekirye konna kakumanyi mu kuwemula nga bakumanyiira kati gwe okuwemula tukimanyi nti gwe mulimu gw'olina okulyamu ssente naye olina w'osusse mukyala Fuludoti ku myakamanyiiro wano wavaayo n'osibya omuvubuka gwe bayita Simple K ntandika butandi sina kuba sina bwana akalowoozo wadde ekigwero gy'ovaayo n'osibya Simple K n'ogamba mbu akwesibako nti omwana si ggwe njala nasooka kubuuza tetukimanyi nti state gy'okolera bulijjo ekyusa obujulizi obw'abantu n'ekyusa DNA test n'ekyusa postmortem z'abantu gwe tetukimanyi nti mwakyusa DNA ez'omwana oyo ng'omwana wa Simple K gwe lwaki wali ogenda okuwolera Simple K mu kooti tewamuwabira nti akolako blackmail yewe omuntu okuteekako ekigambo ky'otamanyi gwe lwaki wagenda ku DNA nga wali okimanyi nti omwana si wa Simple K oba nti Simple K teyakwebakako kubanga wandisose n'ogamba nti bw'oba olina obujulizi nti wanneebakako wandibadde nti nze sikumanyi tonneebakanga nako kyaki kitegeeza togenda mu DNA ekitegeeza waproving nti Simple K ku ndabika ye n'obusiwuufu yakweyambisa eky'omwana watya buti kuwaayo mwana kubanga results zaakyuka at last kubanga oli state agent kati mukyala Fuludoti gwe tukumanyi ovuma naye ffe okuvuma twakumanyiira ne bonoojja n'ovuma kivumo kitegenda kuno nerekera okumanyi Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba yakutuusa wooli singa si Bobi Wine singa teri akumanyi walimbwa yakukkubo omukulu n'akulonda n'akusembeze wuwe n'olyanga asimatuka kunsa Museveni bwe yakusanga kati Fuludoti weegendereze ng'oyogera ebigambo mu kubanga naawe yolekedde akaseera akazigizigi era eyo TV gy'okolesa bajja kuwumuza kubanga ebigendwa byayo si byakuwemula na kuvuma nze newunya abasajja babiri ba professional journalist abatuula n'ekiwemmemeku ekijja okuwemula abantu ku makya n'olweggulo n'abalukanga emberenge za popcorn ezitali nsaanikire najjanga awunya ku makya ne mmukiza n'atula mu studio naye ekyo si ekigendera lekera okuvuma n'okumanyiira abantu oyinza okukoza ti gomanyi okuvuma tumanyi okuvuma naye ekyo si kyekikulu twagala ensonga tuzogere nga bazirina okuba kati mukyala Fuludoti wewumuzeeko otherwise nze bwonna nnumba ekyangu okimanyi yakulumba mu full swing kuba saagala kumanya ekyo nkikubudde va ku Robert Kyagulanyi Ssentamu mumanyira watuuse omuyita embizi naye gw'ogenda okulaba fege ya Kyagulanyi n'embeera ye mbizi ku ggwe nkubuuza kuba kusimba ne Robert Kyagulanyi naye bakusimba wali ani mbizi wonna otunulanga ekkookotezi bamanyi ekkookotezi simanyi muyinza okuba temumanyi ekkookotezi gwe full figure oba Fuludoti bwe bakusimba Robert Kyagulanyi Ssentamu ku sayidi nawe bakuteeka esayidi ani mbizi ogendanga okuyisa ekigambo osookanga kwetunuulira kyetugamba nga tonnajerega muto gwa nnyama tonnajerega muto gwa musajja gwatunda ku mudaala sooka onyige ku mutwe gwo ennyama ewerako solekera okumanyira omusajja oyo kubanga yakufuula kyoli singa teyali ggwe Museveni teyandikulabye eggwe nkumaze nkutaddaawo ngera sooka somera abantu bano omulala ye mukulu gw'essaagala mu makulu gwe bayita Waikibenda njagala kutegeeza abantu b'e Canada mwenna omukulu bange nti alinayo show mbasawuli alina akasente ke kasigaze waka genda okagulemu emmere y'embwa okagulamu emmere ya kannamundagi oba otuserezo zitolemu abana mu paaka kubanga eno totolosi mukulu Waikibenda ogenze n'oyogera ebigambo bingi nnyo ng'ogerera Robert Kyagulanyi Ssentamu n'omuyita omufere naye bwe tuba twogera n'abasajja real men we don't speak to fake men like you omusajja yenna ategeera tosobola kwambala G-string y'abakazi n'ogaa nti otegeera tosobola kwambala G-string n'ogaa nti otegeera kati mukulu Waikibenda naawe kennyini oli mu byafa bya muziki wa Uganda omusajja gw'omanyiira
akoledde music industry to the extent nti ayimiriddewo ku buli kimu neno vano mmanyira nti mufere yakufera ki kinsoko kubuuza in the first place yakufera ki kati gobanga class yo eyimiridde mu kwambala G-string omusajja ng'oyambala G-string kitegeeza tokyali musajja oli ladies and gentlemen era babogera nga bwenjula abasajja n'abakazi waike benda obeera ladies and gentlemen bakuyita musajja na mukazi kati mukulu musajja mukazi ayambala G-string z'abakazi nolaga obubi neebweru wetereze music oba yakulema va ku kyagula kubanga alwanirira abantu bw'oyinza okuba olwanirira manjuwo nga gy'okuma gy'oyita nti wakitiibwa kyagula nyolwanirira ggwanga n'abantu banna Uganda kati sigala mu bintu byo ebyokuvuga empanka oba music industry yakulema ne gyewagenze Canada katuga baganje sente ze bazigulemu emmere y'embwa oba bazigulemu emmere yabonna mundagi oba sente bazitwalemu bana mu paaka ekivulu kiri ekyekusale olyoka otegere nti ensi yakuba koowa gwe nawe nkumaze ono gwe bayita race pastor oyo temumuleke kubanga eyo yakona dda kikonwa kuba yajja music industry era we baali bagenda ne ashbaga kato we batandika okuma Robert Kyagulanyi Ssentamu oyo temumwabudde mumuleke abasigadde tugenda bahandolinga bulungi nnyo njagala katutandike firimu eyatuleese tutandise n'akalowoozo ka leero mumpulirize bulungi nnyo amawulire sinnaba tukyali ku bintu bino wammanga mukulu Eddy Kenzo akalowoozo n'ekigulalo gye bigenda wo era njagala abantu bampulirize bulungi nnyo ekisokera ddala mu Luganda tugamba nti eyeweza omumba gobazikyappa bagobazikuba mukulu Eddy Kenzo mu video gye wayogedde oba mu bintu bye wayogedde ndowooza njagala nsooke nzanye video ya president ndyoke nkuddire nkusomese tugende mpola wataka kumbuliza muuliza basoma articles among you mwina Silver Kyagulanyi mwina muganda ngono Bujingo oyo Buju twasoma naye Makerere so Silver Kyagulanyi kubanga is an artist ate Silver Kyagulanyi nkakasa nti ye lawyer mu Uganda muno mwonna asinga ku understanding copyright Netsaba Silver Kyagulanyi benchmarking oba tunulire etteeka lya music industry ya Nigeria n'akwata najjamu eriyambye Abanigeria okugaggawala n'alisa mu tteeka Liderman lyabaga naye nga bamanyi gavumenti ya Museveni teyagala mugaggawale era gavumenti yayanguwa mangu njagala mumpuliriza mwe ba artist gavumenti yayanguwa mangu negenda nerumba Liderman nemugamba kateteeka tulitambuze ffenna ne Law Reform Commission Law Reform Commission kitongole kya gavumenti ekiyamba okutereeza mu mateeka ako nakulwaleero kubanga baali baagala dikozesa bazanyira ku mitwe ate nammwe mwana bababuzabuza mangu so abantu Liderman be yafuna nabo liivu mu parliament ogenda okubaga amateeka agaabwe gayisibwa dda gavumenti ya Museveni yali very quick okuyisa etteeka lya Honorable Nsereko erya computer misuse naye tebannaba kuyisa tteeka lya Liderman lyaleeta njagala obbasaba mmwe ba artist kuba mbagambe njagala tuve wano nga nenje mulaga mulabayo muli enenya mweka temujja kugamba nti tetwabalaga kituufu musobola okukwatagana mwenna ne muleeta buli omu ekirowoozo kyalowooza nti kyekiyinza omuyamba ne mubisa mu tteeka lino gavumenti ya Museveni bw'eba ebalumirirwa mugigambe nti ffe oba mwagala tukyabe Kyagulanyi artist munaffe muyise etteeka lino lituyambe etteeka eryo teriyamba Kyagulanyi okay nange linnyamba kubanga nange ndi artist naye erijja obbayamba ekibayamba si bwe buhandawutu kubasisinkana babaweeyo obukadde bubiri no ebyo byakubadongobaza my friend kino kyemukola njagala mukikole kiyambe mmwe kiyambe n'abaliddawo ne artist yali ekalamojja nga teyeetaaga kujja Kampala bammanye ne artist yali embalala nga teyeetaaga kujja Kampala bammanye temulina kubeera ku mmase ya muntu yenna etteeka eryo bwe liyita ligenda kubeerawo emyaka n'emyaka lijja kuyamba oba owagira gavumenti oba togiwagira oba oyagala Kyagulanyi oba tomwagala naye nga bwe mbagambye nti eno gavumenti terina interest yakubalaba nga mugaggawadde kubanga mugaggawala muba temukyasobola kufuukamirira muhoozi bwe mugaggawala muba temukyasobola kufuukamirira Museveni artist mu understanding open your minds muli bagezi nnyo njagala mu understanding ate namwe abakitegedde nsaba muleme kulimba balala ndaba nnyo nga batadde nnyo sente how can you give 30 billion to artists to do what
era mba mwagala balwanagane bulwanaganye nga tewali kigenda kukyuka. Bayimbi bannange tebabalimba bino babalimba ne bakuwa omusirikale otambula mu kkubo akutte emmundu ebyo bakusudiya busudiya. As a matter of fact, singa mutumiitiriza mwandibadde kibalagana bulazi mbeera gye tulimu nga mulaba amagye g'eggwanga engeri gye bagazalawa poliisi y'eggwanga ne bakwata owa poliisi w'eggwanga n'akwatira omuwala ensawo owa poliisi agenda tambula. No, feba artist tuli bantu bagezi, muli bantu ba mugaso. Nga maliriza honorable Osereko onoosonyiwa munnange yonna oli artist onono twayimbanga naye no ye mental peace. Ono artist munnange saba muganda wange n'obwewomefu onzikirize munnange guno omukisa gwe tufuna just dakika 3 zokka. Ba artist njagala babuulira muli b'amaanyi nnyo ensonga lwaki kati babatwalanga ekikulu. Ensonga lwaki babatwalanga ekikulu kubanga omu ku mmwe yavaayo n'agenda n'awangula Museveni yenze pulezidenti wa Uganda owaddala. Some of the artists buli woobanga wenyooma lowooza ku Kyagulanyi, buli woobanga obuusabuusa oba osaanidde lowooza ku Kyagulanyi ate nga nange ngininga mmwe. So mwekiririzeemu temukkiriza kukozesebwa kubanga ojja kukozesebwa okukakanya Kyagulanyi bakakanya ggwe my friend. Naye ate singa etteeka eryo liyita ate nga kakasa lijja kuyita Dr. Hildaman bonna baagala ba artist. Mwe ba artist eno ekyansi yammwe kati mu mukitwale nti temuli batali bange. Infact temunneefasa na kunneefasa. Wabula gavumenti mukigambe. No, listen, ate ndi very serious. Mwe ba artist musooke muyimirenga mmwe mugambe gavumenti kino kye twagala ne kino ne kino. Mulina omukisa ogutaba nga batenge temugenda kuddamu kufuna. Ono musajja simanyi gye bali batunudde ne bakuwa League of Parliament. Kakati mulina opportunity buli kye mwetaaga kibali mu ngalo 5 mwezi. Temusisinkana kugabana sente za muwa musono. Temwetaaga nabbanja, temwetaaga gye muwezi, mwetaaga mitwe gyammwe, mwetaaga bannammwe, muwuliziganye mukole enjawulo. Nga mmaliriza muganda wange kubanga Endobesu maama ne batuba. Eyo tetugendayo ng'afundikira. Video entuufu etandise tetugendayo ng'afundikira. Mukulu Eddy Samusuuza n'akabinjako aka fake relation. Speech y'omukulembeze teyamenyeemu linnya lyonna lye bayita Eddy Kenzo. Tannamenyako kigambo kye bayita federation. Yayogedde ekigambo kimu ba artist. N'abagamba mukozese emitwe gyammwe. But unfortunately, I'm very sorry. At the time when Hamuza took your wife, Rema Namakula, he even took your Merongoto Bolangata. No mutwe Hamuza, Sebunya yagenda nakwo. I'm sorry to mention. Nkiddamu. President yayogedde in general ng'agamba nti ayogera ku nsonga z'abayimbi bonna. Tannamenya ku linnya lyo. Tannamenya ku linnya lya Shiba. Tannamenya ku linnya lya Federation. Yayogedde ku lw'abayimbi bonna ku lwa corporate. Nakubuuziza emisana ekigambo corporate okimanyi. Ekibi ekiriwo nti yabagambye mukozese emutwe gwammwe, mukozese emitwe gyammwe. Naye ekibi ekiriwo Eddy Kenzo. Munange Hamuza Sebunya bwe yatwala omukazi n'omutwe gwe yagutwalirako toyina mutwe tokozesa mutwe. Era Mr. President, I'm here to inform you. Omusajja yakedde ku makya nakolera video ng'akulumba tayina mutwe. Omutwe Hamuza Sebunya bwe yali atwala Lema n'omutwe gwa Kenzo yagutwalira tayina mutwe. Mutwe mukavu empty. Kati munneesaagala munenye nnyo. Neze njagadde musomesa olwaliro tutambula empola. Kati gwe wavuddeyo n'okola video eno naye bwe ngenda okuzanya video eno njagala abantu balaba video eno wa mentioninze linnya Kyagula tiyamentioninze ku linnya lyo naye njagala mulize video tulyoke tutandike. Njogera ku Bobi Wine omuyimbi aganya okuwa ekitiibwa abayimbi banne ekimala aganya okurecognizinga abayimbi banne mu biti byabwe mwe bagwa. That's what I was talking about and I was frustrated because I'm a victim. Kati buli muntu ali eyanvuma
Don't be part of these hooligans who are paid to just make noise and make Uganda a bad place. Bera kuomu ku bantu abalungi. Abaliwo okwongera ku Uganda siso okugitolako. Nze bwe nali ntandika okuyimba ennyimba nga zirwanirira Bobi Wine ne Uganda gye ndowooza koma ogambye nti oyogera ku oyogera ku Bobi Wine ng'omuyimbi. Did Bobi Wine mention your name anywhere in the statement? No. Teyayogedde ku linnya lyo. Ogambye nti you are addressing hooligans. Who are the hooligans you are speaking to or you are talking about? Ekyokubiri ogambye bwe wali otandika okuyimba you sang about Robert Kyagulanyi Ssentamu muyimba koldi. Bwe bakuba Robert Kyagulanyi Ssentamu bamukuba tolina kye wakola era tolina kye wakola kubanga olwo maze okusayidinga ne gavumenti. Kati mukulu ekituufu maze otegeeza public nti olina obuzibu mu mutwe era weetaaga bakutwaliko ko ebutabika kubanga mmerongo tobbulangata Hamuza bwe yali atwala leema n'omutwe yagutwala to the extent nti wandibadde mu bintu by'okola ofaayo nnyo ate okwebaza Hamuza Ssebunya kubanga saazi tunalabirira n'abaana omusajja batuuka okulabirira abaana kiba kitegeeza upstairs tekyakola omutwe Ssebunya yagutwala which is okay. Kali tugenze njagala oletere oluyimba ng'oyimba ku Kyagulanyi Robert Ssentamu. Njagala oletere oluyimba ng'oyimba ku Robert Ssentamu. Ekizibu kiva ludda wakansoke mbaddizeeyo katondo nnyo ngenda mukwata mpola. Kenzo bwe yagenda mu America ku mirimu gye emitongole. N'ayogera ebigambo bingi nnyo ng'olwenteekateeka yaba baasavinga essaawa zino bagenda mujjako omukazi Rema Namakula bamukwasa Hamuza Ssebunya. Chiri ku record yalinze ne kojjo omugezi twali ku conference call ne tukubira omukulu oyo Eddy Musuuza ne tumubulira buli ekiri ku ground okusinzira ku sources zaffe ne tulooza twogedde n'omuntu ategedde ensonga era ne twawukana bulungi nnyo nga tewali anyiize munne ffe ne twamanya nti olwedde abadde mu communication naani ne Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bintu Robert Kyagulanyi Ssentamu byamugamba nti mu bintu byonna by'okoze togeza ne wetantala okudda ku ludda lwa gavumenti kubanga benyini bali mu lukolo lwa okutta n'okutwala mukazi wo nabimugamba ng'obuntu wayita ennaku ntono nnyo omwami ono kumbe yali amaze okukola deal ne gavumenti ng'ava mu America buli kyo bamaze okisortinga out kati njala kubuuza gwali osubira nti olinayo intelligence esinga Robert Kyagulanyi Ssentamu yamanya nti olwedde amaze okutula deal ne gavumenti wali olowooza ye ajja kukimwe ku kisaawe ngolero mazo kutwa deal ne Museveni wali agala bamutiro nga batiro omwana byafira mu accident nga bakomyawo kitegeeza Robert Kyagulanyi Ssentamu yakusooka okutegeera bikibi wali ogenda okukola na mission gyali ogiddeko era okuva ku olwo NRM yakusayininga okuyingira deal ey'okutandika okuma Robert Kyagulanyi Ssentamu up to now kati wano wanjala okukwatira wawano otambula ogamba toli mbyabufuzi era tuyagala bamizisha nga ingire mbyabufuzi nakugambye ku Rocksat nekugamba mukulu teri munabya bufuzi asinga muyimbi muwandiisi muzanyi wa katemba mutontomi taliyo bibasinga okumera banabya bufuzi mukulu njala kujjukiza kansoke nkoze katono abayimbi bazze bafomingawo ebibiina ebyenjawulo twatuuka ebbanga lyovudde katono niwabeerawo okwagala okukisa obukulembeze nga sindi president muganda affe Mansour oba King Saha yajja ne yeesimbawo kuba president General Salim Saleh ne government balemesa King Saha okufuuka president w'abayimbi kubanga bakimanyi nti King Saha yali kyali wa Bobby ne babisaanyaawo naye during that time tewaliwo government offer ya sente yonna wadde single coin nkiddamu King Saha yajja okwesimbawo ku kulembera abayimbi tewaliwo government offer ya sente yonna wadde single coin. What a coincidence. Ekyo tekimanya ne bavulungula ekintu antiri mwe mwazze ne mukujja already omukulu Dr. Hilderman Mazongoto ngenakuzo mwezi mukaaga omwezi ogw'ekkumi omwaka 2022 yali amaze okuwandiika copyright bill yiyo yali amaze okuwandiika copyright bill
Ngera tugende mpola mpola. Ngajiwandise on behalf of all artists and musicians. Wano njala kugambira ekigambo kye bayita corporate okimanyi. Tugende mpola. Ngati nagenda ku corporate. Gobwazo okwesimbawo ne Mwanyoko Shiba. What a coincidence tibabasubiza bilioni 3.2. Bilioni 3.2 zino zaaki. Bwe mbanga mwade muze kulembera music industry zaaki. Kyekibuze kisooka. Sente baazibwa papasire kubaawulamu nga bakimanyi nti sente muna Uganda kasitozi mwawulamu. It was one way of divide and rule amongst the musician. Kyekisooka ekyokubiri. Yali to pave a way how to fight Robert Kyagulanyi Sentamu. Ekyo public ebadde tekimanyi. Ekirala. Sente zabakuwa zaali za corporate, zaali za Robert Kyagulanyi Sentamu n'abatakkiririza mu nchu NRM. Ero kikoze bulungi. Bobi Wine mu statement gye yakoze yamenya ku linnya lyo nedda. Yamenya ku lya federation nedda. Yayogedde jeno ng'ayogera ku bayimbi. Ekyo njagala tukifune bulungi nnyo. Kati gwe okuva n'okola statement ng'Robert Kyagulanyi Sentamu wamulumbidde mu saaki. Kubanga yakugambye fenda twetaaga corporate law. Kati mukulu kankusomesa kati n'okumanyi corporate law. Corporate law bwe buyinza omuyiiya ow'ekiyiiye kyonna ky'abayiiza ng'akiinako obuvunaanyizibwa. Nga waakisanze omuntu yenna ng'akikozesa waddembe omuggulako omusango n'amuliirira ensimbi empya n'enkadde. Muno mwe muli okuwandiika obutabo, ennyimba, emizannyo, n'ebintu byonna nga gwe nannyini kyo ng'omuntu ogenda okkikozesa ajja kukusaba lukusa. Bw'aba takusabye lukusa alina okkigula nga ssente ziddawo. Ne kati TV zizanya music wamwe tebabasasula ssente. Kampuni z'amasimu zikosa music wamwe tebabasasula ssente. Amabala gakozesa music wamwe tebabasasula ssente. YouTube channel esinga obungi osako music wamwe nenga si yali ku page oba si yali ku official YouTube channel yo. Abo bonna ba breaking bakola ki? Bamenya mateeko kubanga bakozesa ebiyiiya mmwe. Kati corporate ye only solution non to 32 billions and divide and rule system y'abasawo gye bataddemu. Kyagulanyi kyakugamba. Njala kutegeeza nti omukulu byayogedde nti nakusindike wa Dr. Hildaman. Njala kubuuza. Ne muganda we Silver Kyagulanyi ne Bujingo oba Hamilton Bujingo. Yabadde abawa direction ey'abantu ofuna mulindo okukolagana nabo. Mukulu njala kuzzaayo katono. Mu 2022 mwezi ogw'ekumi mwezi mukaaga. Dr. Hildaman amaze okuteeka etteeka lino. Mukulu bw'oba ogamba nti olwanyisa Robert Kyagulanyi Sentamu. Njala soka kubuuza. Federation yo moina biru yonna moina biru yonna gye mwadraftinze ng'ekwatagana ku corporate law ey'abayimbi mu Uganda. Njagala nga ngenda kuva ku live eno okwatagane n'akabiina aka fake federation ne vice president n'abayimbi bonna abalimu. Mujeyo biru gye mwadraftinga nga mmwe ng'egenda kulwanira corporate law ey'abayimbi, abazinyi, abawandiisi, abatontomi ne bakomedian. Njagala mugijjeyo biru. Njagala Eddy Samusuza ojeyo biru gye mwadraftinga mmwe nga ba federation on behalf of all musicians. Njagala ojeyo biru gwe Musuuza Shiba Kalungi n'akabinja kamwe mujeyo biru gye mwadraftinga on behalf of all musicians in Uganda mu federation yamwe. Teriyo. So what is the use of your federation? Terina. Kati President byabadde akwadressinga ku Dr. Hildaman. Dr. Hildaman is a member of parliament atula ku kakiiko akakwasaganya ku culture mu Uganda music industry. Teri muntu yenna muna Uganda asobola kuwandika kiwandiiko ne kigenda mu parliament ne bakiteesako era ne kifuuka etteeka. Omu ku kitundu kya parliament yavaayo n'akola bill n'amuwa obudde n'agenda n'awandiika n'akomawo na presenting nga bakidiscussingako ne kiyita. Yensonga lwaki mu 2022 Dr. Hildaman yawandika bill parliament nemuwa n'obudde afuluma agenda drafting bill n'agikomyewo
Dr. Hilderman muyimbi nga gwe is an artist ndozowulira bulungi nnyo. Dr. Hilderman atutta obudde mu recent few weeks back nga abanoonya one by one addressing ku bintu bino mwagana okukwata amasimu n'omusinkana. Why? Nemwe nga temulinawo kiwandiiko kyonna kikwatako copyright. Naye omuntu member parliament nga artist n'abalumba abanoonye ne mugaana okulabikako. Kati mukoze federation mbabuuza what is the meaning or what is the use of the federation? Teriiwo kubanga federation ye yandibadde etuula ne bayimbi banne waayo ne mubaga ekintu kyonna ne mukikwasa Dr. Hilderman Mazongo naye yakola ekye n'abanoonya mwagano kiteekawo. Kati mugamba nti temwagala music abere mu politics era temwagala politician ku involving music mu politics. Mukulu Eddy Samsula, the moment you are appointed to be a leader obera mu politics directly kyekisooka. Ekyokubiri gwenga omuntu bw'oba tomanyi ky'olimu byabufuzi, it's too late for you to realize ky'olimu. Ebigambo bino njagala public ebiwulire. Mu obuzibu bwammwe muliwo okulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wagambye nti Bobby Wine doesn't respect your fellow artist or doesn't respect artist. Njagala ondetereyo video emu nga president omulonde muyimbi munno atyobola ekiyitibwa kya muyimbi munne. Ng'oggyeko ziri beef ze balina between Bobby, Bebe Cool and Chameleon. Kuba ziri zaali beef zaabwe. Gwe Kyagulanyi yali akuyisizaamu amaaso nga ky'oyogedde ntakuwa kitiibwa. Oyagala akuwa ekitiibwa, oyagala akufuwe mu nnyuma, oyagala akole ki? Mulina bagandira video omutiibwa munafu tojja gibeerako, oyagala akufuwe mu nnyuma ate akuwa ekitiibwa. Kyagulanyi takuvumangako kubanga yakuleeta ku scene ng'okozesa studio ye n'ebintu ebibye, naye gwe ate omufuukidde ekizibu kizoke. Bw'oba oyagala respect sooka wewe ekitiibwa, abantu bajja kuwa ekitiibwa. Bw'onoogaana okuwa omuntu ekitiibwa tebagenda kuwa kitiibwa. Oyagala ekitiibwa naye nga tosoose kyewa. Olunaku lw'oliddamu okutegeera nti olina osooka kukozesa mutwe gwo olyoke otegeera ebigenda mu maaso mu ggwanga lw'ojja okutegeera nti ensi yakukoowa. Mukulu kale kavudde kwanjula video entuufu etandise. Mmanyi mulowooza musinga nnyo okutegeera naye ng'okutegeera kwammwe kutono. Nkubuuziza biiru kijja mubale mwina copyright tokimanyi. Kye bayita copyright kankikusomese. Bwe bwannannyini obubeera ku kintu ekyo ky'obawo okuliyeetinze nga ggwe ng'omuntu. Ngero kifunamu ssente okiinako obuvunaanyizibwa n'oba toliiwo famire yo esobola okukiraiminga rights zo ne banga basigala bafuna ssente. Ekyo bayita copyright. Nga teri muntu asobola kuzannyira ku kintu kyo. Akyetaaga okikozesa yenna akwata mu nsawo n'asasula olw'ekintu ekyo. Kye bayita copyright. Nga n'ebigambo bino bye njogera nange mbivunaanyizibwako mbinako copyright ng'omuntu. Robert Kyagulanyi Ssentamu kye yabadde abagamba. Yabaga nti ssente tezirina mugaso. In fact, Bobby Wine tannayogerako nti muli basabirizi. Yabagambye nti obusente gavumenti bwebawa bugenda bafuula basabirizi. Kubanga luli tembadde musabiri nga musobola okwekolera. In fact, gavumenti yebeetaaga si mmwe mugyetaaga. Kubanga mmwe muli byamaguzi gavumenti kwejja omusolo. Muli byamaguzi gavumenti kwejja omusolo. Kati gwe ate ekyamaguzi bwe weefula nti ate weefuddewo wansi nnyo kitegeeza industry mugisse. Olwana Kyagulanyi politically kubanga kye baakuteekako. Togeza ne weesiba mu federation mbu you are federalizing each and everything. No! You are politically fighting Robert Kyagulanyi Ssentamu. Ogambye nti he doesn't respect artists. Nkugambye ng'oggyeko all the beef between Bebe Cool, Bobby Wine and Bobby Wine. Njagala oletereyo video endala yonna Kyagulanyi nga disrespecting omuyimbi yenna. Teriwo. Ne statement gye yakoze gyabadde geno ng'abagamba please don't look into those handouts. Government will take advantage over you to make you beggars. Egenda bafuula basabirizi. So temuli basabirizi. Ebigambo bino Robert Kyagulanyi Ssentamu ebyogedde mu Luganda. Si mu Luzungu. Kati obanga Oluganda lwalukuliyo okutegeera. Ng'atooga nti watunda Oluganda okwetoola ensi yonna. Ogenda kutegeera ddi era kiki ogenda okutegeera. Ddayo okwate video
Robert Kyagulanyi Ssentamu gye yayogedde ogiwa amaalu kubira leema omugamba akuwa amaalu labe video eyo amaalu akunnyonnyola ebigambo obitegere bulungi nnyo oba si kyekyo gende Makerere waliyo emisomo gy'abakulu oddemu osoma Oluganda olutegere bulungi nnyo omanye obubaka gw'okulumba Bobi Wine ekibuuzo kimbe tugende ku kiddako Kyagulanyi yakwogeddeko nedda wajjewo busungu okukola video ng'ogikola Robert Kyagulanyi Ssentamu. That's the question. Wajjewa obusungu obulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu. That's the question. Kuba talina kwogerako wadde okwogera ku Federation. He generalized all artists mu Uganda. Gwe wajjewo obuyinza bwe watulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu wajjewo obuyinza obumukolera video olumbe. Kubanga omuntu asobola kuba mu bbanga n'alumba muntu kyenjagala okumanya. Wajjewo obulumba nga tannakulubako tannakwogerako kitegeeza nti you are behind the scenes ezirwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu indirectly but nakugamba ogenda kuyiwa amanda mu mbugo. Ekyokuva mu America ng'omaze okukola emivolongotowo Noga Robert Kyagulanyi Ssentamu yakukima awatandikira embozi twajoyera tali abantu basatu ku Zoom ke kabadde akalowoozo kaali kati njala genda ku video entuufu no kabadde akalowoozo kati ngenda kukigula bugi ba video tennaba era tukyali ku gwe mukulu obuteebuuza butambuza amazzi ekiro obuteebuuza butambuza amazzi ekiro mukulu Eddy Musuuza mu kiggwaro gikyaleero obuteebuuza butambuza amazzi ekiro waaki tegulinda ne gacha ne bucha ne gutambula kuba gasobola okukwata ekkuba ekyamu ngera kutegeeza bannayuganda mwonna n'abayimbi mwonna I'm here to remind you Bobi Wine or Robert Kyagulanyi Ssentamu is not the enemy of music industry. The enemy of music industry is Yoweri Kaguta Museveni Lutabayisirwa the son of Karekezi, not Bobi Wine. So never, ever, Eddy Musuuza to come out to blame Robert Kyagulanyi Ssentamu and your fellow artist. The person you should blame is Museveni because he's the one who created divide and rule before this scenario happened. What was your main agenda towards the music industry? You had nothing. So the enemy of music industry is not Robert Kyagulanyi Ssentamu, is Museveni. He's the one creating divide and rule. Is the one making you poor. In fact, before they created a law which restricts all artists to perform everywhere without order from the ministry. They even end up creating a promoters association which is going to control your music and your performance, including your money. So who is the enemy of the music industry and who's the enemy of Ugandans? Is Yoweri Kaguta Museveni, not Robert Kyagulanyi Ssentamu. So if you're fighting, fight Yoweri Museveni, not Bobi Wine, because he is your brother, he is your fellow artist, and he knows exactly what he's doing. He is the one who laid the foundation, which you are stepping on right now to accuse him. Be very careful. Oluzungu njogedde lungi, ate anakuvundira amalu taliwo. Oluzungu njogera lungi ate amalu anakuvundira taliwo kati obuzibu bujja kujja. Omulabe wasooka ye Museveni. So si Robert Kyagulanyi Ssentamu. Robert Kyagulanyi Ssentamu Muganda omuyimbi munno ye yakuwa n'omu yakuwa n'akadala kwoyimirira okutandika okukinnambuka nga kamujali atudde ku malaalo. Owulira yakuwadde n'akadala kwoli kwokinnambukira olwali nga kamujja atudde ku malaalo njogera nti wansi aliyo si muntu yali muntu. Kati mukulu njala kutegeeza omulabe wa music industry ye Museveni. Kubanjira kubuuza nga Robert Kyagulanyi Ssentamu tannafuuka politician. Ekizibu kya Uganda music industry kyali ki? Kyekibuuzo. Olidde bulungi? Kati mukulu tetwagala kulwawo nawe kutanduka okukuona na budde wabula twagala kutegeeza nti weefuge.
message yabadde loud and clear bonobo osusse mu line okuba tukimanyi NOC Federation. This is a political wing in the music industry to divide all artists in different categories so that there is nobody who comes out from the industry to challenge Museveni anyhow or somewhere else. That is the mission. Nchidam. Federation is a political wing in the music industry which was brought to divide musicians. Because the one and only Robert Kyagulanyi Ssentamu is among the people who came from the music industry to challenge Museveni up to now. So that is the mission. So don't fool Ugandans that you are fighting for music industry or for musicians. You are fighting for yourself because you were assigned to this to put down Robert Kyagulanyi Ssentamu. Wateke wakuteka Robert Kyagulanyi Ssentamu wansi kubanga okimanyi nti ekitufu okimanyi nawe okimanyi. A minute, please. Katutandise obutandisi bwe tuti tugende bulungi nnyo mpola. Njala bikwata mpola mpola bulungi nnyo. Kati mukulu bwava mu America ng'omaze okutula deal eyokukola ebintu byo byonna n'obuvuyo mu music industry n'okulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu. Goloza lwaki bwava mu America bakuwerawo deal we public yandiyagadde okumanya bukyanga ova mu America lyozemu okusula mu nnyumba yo? No, kubanga ennyumba nayo yali siyo nga ya state. Goloza lemba namakula eyabeera mu flat yokumala ebbanga ne badde agivamu bwati n'agenda ng'amanyi nti ennyumba yo oba nti ye aginako share ennyumba nayo siyo. Kiki bukyanga ova mu America ekikusuza Mistil Hotel? Mistil Hotel yajjajjawo ya Janet. Waliwo amanyi ku bantu bo osula Mistil Hotel ya Janet kubanga ya government. Yensonga lwaki ne meeting ezasooka zonna mwali muzituza ku Mistil Hotel kubanga bakuwayo ekisenge wosula ng'okola emirimu gya government. Ekyo public njagala ekitegeere. Era njagala public etegeere ono muvubuka alina mission enekusifu eyamuwola iso. Nchiddamu njagala public etegeere ku mutima gw'omuvubuka ono mwajjira nga munyiikaavu ng'ayogera ng'omukazi afiiriddwako bba oba nnamwandu. Omwami oyo alina omutima omukyafu era alina mission enekusifu. Mmwe abalyankuzibwa omusajja oyo mwegendereze si mulungi. Alina engalo za muwabutwa, engalo za muwabutwa muzimanyi abantu abaddeko sayidize mu bende eyo wawa nti muwabuto bwakwata wansi bw'atnayo lettaka nawe lyole. So mwenna abatambula naye abalya naye n'abakola mwegendereza alina engalo za muwabutwa. Naye nga njala kubuuza ekikusuza Mistiru kiki kuva lwova mu America? Kyo kyatuuka ku nnyumba nga yo. Kyekibuuzo kyembuuza. Tugende mpola tujja kugguka. Wagenze maaso n'ogamba nti teweetaaga kuyingiza byabufuzi mu music industry wadde okwogera ku byobufuzi. Obadde okimanyi nti etteeka lyonna bannabyabufuzi be balina okuliteesaako mu parliament ne lifuuka etteeka? Gwe Kenzo n'akabinjako temusobola kujja mu parliament kuyimirira mu kuteesa ku tteeka kuba temuli bamemba ba parliament. Bamemba ba parliament bannabyabufuzi. So ensonga yonna eyisibwa etteeka
member parliament goba olukusa ogenda okubaga etteeka member parliament nabyabufuzi nagenda naliwandika kusereza gavumenti nakomo nalileta nalianjulira parliament ne bali discussing nga bwakiziga ndibawandise bituufu neliita kati bwogamba nti toyagala politics mu music industry nga ate ogamba nti mulwanira corporate gyotayinako wadde draft. Any bill to become a law must be passed in the parliament, and the bill passed by MPs. MPs are politicians, so politicians are the lawmakers. So bill over the corporate jemogirako eina kuyisibwa ba politicians bannabyabufuzi. Sirabangayo bill eyisiddwa mweyo federation ya mwe kubanga federation kabinja kamalwa ka kunywa mbunyi ne mutamira ne muddeeka. So toyina wogenda ko walira politics. Politics is everywhere. Now we can you politician. So gwe kenyinize kuboziza federation ya mwe mulinawo draft oba bill gye mwali mukoze nga corporate. Yanjala kuboza bilioni ya 3.2. Bazi bawanga za kukola corporate oba za kulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu oba bazi bawa ku divide and rule amongst the artists. Akabinja kendabalabyeko mugenzi wa lawyer simwe mukimaliriza biki. Let me tell you one thing. Lawyer is a liar. Lawyer is a liar. Eva yagala bakira nti abasiru baba akola ki? Teri lawyer asobola kukola teeka na litwa mu parliament. Lawyer abo wabirowoozo na chiche muyinza okukola naye nga parliament etudde mbadde bufuzi bakola etteeka ne baliyisa. Kati bakunjala mwegendeza Uganda eina almost ba musicians abawera omutwalo nkiddamu. Uganda eina ba musicians abawera omutwalo on all areas of the country, but mumubesinga ku bantu abalinga 200,000 no mubesinga ku bantu nga 100 ne mwerabira abalala bonna nti gye bali kubanga mwina personal interest ezammwe nga mmwe. Kanso kenkubuuza ekibuuzo kimu njogere ku information namukulu. Wagambye nti gwe wakulemesa osobola okuyimba ebweyo yonna n'oyimba n'otambula n'ogenda. Mukulu, ensi z'ogenda muzina corporate law. Era Kenzo bw'ogenda okuyimba mu Benin oba Sierra Leone, eyakuyisa okuyimba Revenue Authority yeri eba yamugjeeko dda omusolo gw'ogwo ogenda okuperforminga. Ate era ne waabwe teri muntu asobola kujja ku stage kuyimba nnyimba zo nga tamaze kufuna lukusa mu mateeka g'eyo Benin oba Sierra Leone gy'abaagenze ewali amateeka. Okitegedde bulungi? Mu process ya corporate mu Uganda nabagamba tetulina ba celebrities. Tetulina ba celebrities. Kubanga kyebayita celebrities n'erinnya lyo lyokka okumentioningibwe wantu, it means money. Image yo ekifaananyi kyo to appear somewhere, it means money. Information about you ogenda mu papula za mawulire, it means money. Family yo abaana bale mukazi okwapialinga mu magazine oba mu mawulire, it means money. Naye mmwe bakuba mawulire ku machano olw'eggulo mwafu temukyalina kyemusobola kubanga temuyina corporate. Bw'obanga temuyina ne image corporate temuyina kitegeeza temuyina kyemu. You are not celebrities, muli ba celebrities y'ensonga lwaki you yearn for cheap things every day. Nofa ne bakuzika nga n'essere zigenda okuma olume teziriwo kubanga tolina. Olwembadde nkyali kusumira nga nakajja nga ndaba simanyi bamuwadde emitwalo 10, emitwalo 20, emitwalo 3 naye nga MTN omwezi gugenda okuggwako ku nnyumba zammwe zikola tunes ng'ekoze billions ezisukka 25 gwe bakuwako emitwalo 3. Ani agenda okuwabira MTN? Ani agenda okuwabira MTN oba Airtel oba company endala yonna okukozesa ennyimba zo? Tewali. Eri simanyi UPRS ye yajja neera bakuba mu mwali dormant. In fact ate muli bafala nnyo. Ongamba otya UPRS from nowhere si bayimbi ne bajja batwala rights zaffe nga eba controlling music ku media ne ku telecommunication companies ngaza yayimbye oluyimbo lisobola okuluzibwa mu Uganda. Ongamba nti omwaka guweddeko mugenda kumpa emitwalo 2 ejja Uganda.
nenga buli luyimbo olwo MTN ezo ku charginga nusu 10 buli mwezi oba buli lunaku gwe n'ongamba nti UPRS yajja yeyina rights ku nyimba UPRS are they artists batola batya rights ekyo tubagamba munoonye rights za mu UPRS tene rights ku music wa musiye wandike siye producing asiye teka mu sente kyagula kyabadde bagamba how dare watera UPRS si bayimbi babbi bafere bamanya weakness za mwe kuba tumusobola kwerowoleza UPRS yamanya weakness mwe tumusobola kwerowoleza yo nejja neronda netwala ne wa MTN ne wana mabala batambula na mabala mukubi nyimba za gulu mulete wa musire bazisasula songa ate kikwatako nga artist kichobuli azanyo limba ezo sente nete mukimanyi ne muli mbuli ba celeb ne mwe mumanyi bayita ba celebrities financial just public appearance means money. Family information means money. Ogenda mole means money. Olyokuja ku interview means money. To appear on television means money. Mugenda ku TV ate musasula baba mawole bogereko. Mwe musasula media ate bogereko. Ne musasula entana mu music industry bogereko kuba kye mwagala. Ne muzanya start ku mwagala media bogereko. Mumucha ba celebrity. A celebrity doesn't set any start. No. Celebrity setting a stand kubanga bwa mukola ko stand ngatamanyi that means money newo muri ba celebrity tubina ba celebrity kampala munabali bano munabali kampala bita abayimbi munate muri ba celebrities no kyovula mwavu wala kumacha a man like a chameleon oyimbi de myaka 20 wandi badde gwo mukuba na Uganda batogerwako mu East and Central Africa. The man like Bebe Cool, wandi badde temwogerwako nga muri ba legend, mufuna ne sente okuva ku TV mu companies nga zikwasagana ku music wa mwe ku rights za mwe. Ne mukyakubo bulanga wa music ngenda kuyimba jindi. Mukyagenda mbikali no sibe akavira mungenda kuyimba mu bende. Ngenda kuyimba semoto. Kamili Bebe Cool mukyasibo buveera. Mukyasibo buveera. Mukaba bakume ensonga lwaki mukulu olowooza nti gwo osinga okutegeera naye nga ate amagezi amatono ina mangi mukulu olowooza gwo osinga okutegeera naye amagezi amatono ina mangi Eddy Kenzo lwaki olina amagezi amatono mangi first and foremost omuntu yenna bwaba akogeddeko ekigambo soko otuule olize byayogedde byatandise ddi era bivudde wala bye biki olyoka omuddemu naye tewasobodde kutegeera gwe ngenda okwogerako yanjogeddeko nedda yayogedde ku federation nedda yayogedde ki nedda guwavudde buvi ate kumulumba ekyo nakyo kikyamu olina okwetereeza olina okufuna PR public relations officer alina okukubulira ddi lw'oyogera bigambo ki byolina okwogera kubanga omutwe gwo munafu gibizo ramu wo mutono nnyo tosobola kumaintaininga ramu wo nabagamba nti bana balina kawumenta the moment wavayo kwogera otegera nti bana bantu basibo nate balina magezi omuntu ina kawumenta nti bwavayo kwogera otegera nti ontalina magezi kati wetaaga omuntu in fact Lema for the first time can saluting Lema namakula wali mukyala nnyo kubanga ono mabo wasobola okuwangala n'ebbanga eryo osirikidde bingi maama Lema namakula oli mukyala nnyo bwabanga bawo gwe mwali musula mu nju ayina endowooza nga yakatyuni Lema wali mukazi nnyo abakazi bagumira bingi women are heroes Lema you are hero kubanga asobola okubeera ne Kenzo ebbanga eryo byonna you are hero ate olina bingi byosirikidde bubanga yita president asobola okubeera yogera ekigambo statement gatezikwatagana Lema I salute you are hero abakazi musirikira bingi nnyo bwanga Major General w'amaka izoninga bwatyo ate nga guwasirika in fact you are hero abakazi abalala bayazedda ku media n'akwabya Lema yandibadde yakwabya dda naye lw'okuba nti gundi Hamza Sebunya bwe yatwala omukazi n'atwala abana n'omuto n'agutwala wasigaza kiwongole by the way kansoke nkubuuza
nga tonnajja kulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu mwasose kwebuuza ku bbaawo ng'ojja okwogera kubanga ebiseera bisinga tumanyi nti omukazi yenna bw'aba alina obuzibu ne bintu by'okuwujja ekiwojjolo ng'amaze ebbanga tawujja kiwojjolo anyiiganyiiga asiba emitaafu bintu abyasaayasa ayogera statement ezitakwataga n'abasajja bakikola bw'obadde ojja ku midiya okwogera ebigambo bino wasose okwogerako ne bbaawo Andrew Mwenda akuwe ku magezi butya bw'olina okukola statement mbuuza Kenzo bwadde ojja okukola live eyo wasose kwebuuza ku bbaawo Andrew Mwenda nga tonnajja kukola public statement eyo kubanga munnamawulire amanyi public relations zanibala yasoka naga nti gundi kino togenda kyogera wasose kwebuuza ku bbaawo Andrew Mwenda nga tonnayogera wansosere webuuza ku Andrew Mwenda nga tonnayogera otherwise next time olunaku olulala nga tonnajja mu public kwogera sooka obuuze ku bbaawo Andrew Mwenda ensi No, I cannot have this. I can have this. Bao mulaba atudde wali aleega otulevu kagurupu kammwe kaaka aha baawo lindako It's not the choice you've been given. It's the choice that you've decided. Wanibadde osooka kwebuuza ku bbaawo Andrew Mwenda nga tonnayogera I can have this. And then he doesn't want to explain something. Because he thinks, even if I'm alone, we know it won't. He always reminds me. It's not the choice you've been given. It's the choice that you've decided. wandisoose okwebuuza ku bbaawo Andrew Mwenda nga tonnajja kwogera kubanga munnamawulire amanyi kibayita public relations bwakubulira kyolina okwogera mu bantu naddiro tusobola kati bwati osoose kwebuuza ku bbaawo ebizibu wafunye wavudde kuwoloboka kwogera bigwa bitategana egganga ligenda kuvuma for good 3 days nze nkuteredde buli muntu yena alina smartphone omusajja lwe bamusindika mail kuteeka wansi Robert Kyagulanyi Ssentamu mukulembeze kati mu muwerevo okuva olwa Lwakutaano lwa Mukaaga lwa Sande lwa Mande tumuveeko Lwakumiri bwagera naddala najjayo amawaggali nja kuddayo ndete information enkambwe ennyo naye kati olwali mu mundagireko today is Friday Saturday Sunday paka ku Tuesday mu muwerevu buli amusanga muwerevu kubanga musajja gwe totakuteeka mulayo okwotegeere kali eyo wajjiraga nayo gye bakutwala ate bakose bagenda kusuula. So next time before you come to address the public, first consult your husband Andrew Mwenda. He will direct you how to address the public. But this kind of nonsense, you come out in the public, you utter nonsense. It will cost your music career and it will cost each and everything you have. So, Eddy Kenzo, be very careful. Ogamba wakulya mu ghetto ne toli muyayi, abayayi they don't behave the way how you behave. Wagaya kulya mu ghetto ne toli muyayi. Abayayi bwe babera steady amanya diri wayogera ne kyagenda okwogera. Tula lususu wa kibenke. Amanya statement eno ngenda jubambuze ekibuza ndakala ne goluva oyogera bogezi ekisooka oyogera oli munna kulinga mu oli titukutegeera. Kulayinga film man. Chichi oli bichi titukutegeera. Bovayo kwogera okaba bukabi onyiziira ofeekera oli bichi ddala. Kugamba oli ghetto toli ghetto youth wayitawo buyisi abayaye tebakolanga gwa behaving anga gwe waliwo ekibula mvugenda kino nyereza nja kuddayo kola recording kola trace tulabe. So next time before you come to address the public, consult your husband Andrew Mwenda how to address the public. Bakamu namawuli ajja kubuulira n'ebintu by'okujja ku public n'oswaza ensi president omulamba tetujja bikkiriza. All right, tugenze maaso katugende maaso. Ndoza nsoke kujjeko ekigere ngire ku information endala. Kansoke kujjeko ekigere tugende ku information kubate tugenda kumalirako nnyo budde nenze ebigabi byabadde bibingi bibadde birungi nnyo ngambe ku addressing ngambe kubuulira bono jja mu target bwe nkwagala koddamu n'okola public statement ng'olubalwa Kyagulanyi Ssentamu nga tosobodde okwawula ekitakambaga gatuwepera n'entula awo tugenda genda ate buno obubaka njala bugende eri muganda wange Mutumba eke penge muganda wange buno obubaka bakusindikire ebintu bibera bibiri either oba owagira batowagira njagala public aloveyo gambe nti owagira NRM
ensi ekitegeere okozesa platform y'okuyita abantu ne bavuma Kyagulanyi Center abasajja ba NRM on a daily basis if I'm not mistaken noseka nonyumirwa nawe kenyini n'omuyisamu eggaali myatoga nti omuwagira tukimanyi nti Mukamaawo Nsereko Mukamaawo n'abala naye ngenda kusaba ekigambo kimu vayo lumoge nti wagira NRM ensi ekitegeere osale eddiiro yogere kimu byokwebuzabuza nga Afukana abatubikooya ekirala Muganda yenkusaba genda mpola ku nsonga ezikwatagana ensonga za Buganda oli musajja Muganda naye ensonga za Buganda zeesonyiwe n'okuvuma abantu olwaleko okedde kuvuma mukyala alisa Boston eyabuza Mayiga ku nsonga ezikwatagana n'abaana abawambibwa n'amataka n'omuvuma n'omwemula n'omukola bwoti kepenge si gwe asinga okuwemula I'm good at that naye pikisha abantu gye bandabira mu ndala nnyo I'm good at nsobola okuwemula n'otya gwe toli muwemuzi no toli muwemuzi Mutumba Penge toli muwemuzi nze nkuma kitibwa kyange naye ovumya omukyala ku rights kubanga Mayiga yakuwa ssente bakuwa ssente nangu nnumbe nakugamba kama nakugamba jangu ovumya omukyala bulungi nnyo nogatana right yogera ku Mayiga gwe ina right yogera ku mukyala we togirina tukimanyi okolera hamu ne Nsereko n'abantu abalala era olya ssente zaabwe era obadde defending Kenzo nga bakuwadde edda ssente but please go slow toddamu kuvuma muntu yenna nga abuuza ku nsonga ezikwatagana ku Bwakabaka bwa Buganda ku mbeera ya Ssaabasajja Kabaka ku kiwamba bantu n'ekiwamba ttaka mu Buganda please toddamu nze wakolako Malisi nga bankutte ne respect gyenkuwa nsaakulumba saakwogerako nakuleka byonna ne mbikola n'ensika olw'ekitiibwa kyenkuwa ngenda kukusa muganda wange bw'obanga oyagala kugula olutalo openly please tugambe nti katuwagira NRM tukimanye kubanga okuleeta abantu bavuma Kyagulanyi Center ku platform yo ng'ate weefula nti tuli wakyuka ekyo kikomya omukyalo mmwe mudde naye nkulabula omulundi okusooka nsonga za bakuwase nangu nnumbe era noga nti Katikkiro ngenda kulagirako bwere nga ntwalaganya abantu abakuvuma nze sivuma naye nga nagambye kufunira ddagala lya kuwemula nja kusobola okuwemula naye njala kugamba olwaliro ovuddeyo n'olumba omuganda waffe John Segawa mu Nakatemba n'omuvuma n'omuwemula era nkujjukiza John Segawa sikiraasiyo kyekisooka ekyokubiri omutwe gwa John Segawa tosobola gwetikka ne bagukuwaamu ennaku 2 ekyokusatu statement z'okola mu public archive teziriimu eza John Segawa mweziri oyinza okuba omumanyi mu mikwesisi gye mwaberanga eyo naye omuntu atuuka okuba nga tokyamumanyi nga byakola tobimanyi he's above your level and above your class omuvumye n'omuwemula bati njala kugamba waliwo sekta zessaagala ogendemu omuntu yenna nga wankyukakyuka ayogera statement on behalf of oppressed people konoomulumba then tujja genda bubi nnyo stop undermining people who come out to address issues eziri bannayuganda ababonaabona abanyigirizibwa oli mu Sweden olina obutuuze oli bulungi Segawa statement ziyakoze yazikoze on behalf of Ugandan music industry and on behalf of Ugandans abali oppressed teyazikoze nti yabadde alina gwalumba no so if you can't address issues concerned about the oppressed Ugandans sit down your ass kola programs ez'okuwemula but avoid involving people who address issues concerned about the oppressed Ugandans nkikusaabuse bulungi nnyo sikulumbya mu addressing you John Segawa gw'omanyira gw'owemudde olwaleero gw'ovumye sikiraasiyo kyekisooka ekyokubiri gwoba ava ku nsonga ezirumirwa bannayuganda sigala muleeni y'okuwemula okwogera ku bintu bitakwatagana ng'empale za Museveni n'ebintu eby'ekikanga ekyo leka aboogera ensonga ezikwatagana ku ggwanga bazoogere gwe sirikakola ebibyo kubanga teri agenda kuvunaana bw'oba oli akasenteko kalye bulungi nnyo olabirira abaana bo n'emirembe era gijja kubukala naye okulumba abantu aboogera ku nsonga ezikwatagana ku kiwamba abantu ku kibba ttaka ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka n'ojja n'omuvuma n'omuwemula kubanga Mayiga yakuwa ssente nze nsinga okutambuza ensonga za Buganda wano ku social media oba otya kunjogerako I don't care but you can come zisikugana naye repercussion zezuulya
ojaziwulya zisina gwentya nakuleka buli singa abadde yaliko kyali wange ngaba tusoka ku internet ekyo nkikubuulira naye omuntu yenna nga ayogera ku message ey'enkyukakyuka n'okwogera ku message bannayuganda ezibaluma n'ovayo n'omumanyiira tujja genda bbeeya nnako nkubuulira mutumba ekepengepenge genda mpola ebintu by'okuleeta ba Endobeso Robert yakulanyisadamu ku page yo tugambe open ent oliwa NRM tukole ekiddako tujja kufunira eddagala okulumba abantu abogera ku nsonga z'enkyukakyuka bannayuganda basobola kweyagerera nga Sebaga bye yagambye n'omulumba that is a mistake. It's a huge mistake. Sigwe alina container y'ebivumu n'okuwemula. We can abuse kuba tuzinamu masters. Naye that's not our style. Bobo wagira mu 7 yogere bigambo birungi bikebya mu 7 please ne bahamu n'abaani. Abogere bigambo ebirambulula n'engeri bannayuganda kye babonabona mbaleke beesonyiwe. Olidde mukulu. Kyenjagala okugamba. Bisigadde byo sagala biwanvuya njagadde kutegeeza. Njala okubaza bannayuganda mwenna abavuddeyo olwalinaku z'omwezi nga 16 abadde mu ggwanga erya Bungereza ne musobola okwekalakasa okulaga obutali bumativu eri omukulu Patrick Amambabazi abadde akajjalidde mu ggwanga erya Bungereza mu hoteri ez'ebbeeyi ng'ali mu kulya omusimbi gw'omulimu kulya omusimbi ogutomoka nga entungo naye waliwo ekira kimutamanyi ensonga za Yoseri tibahabula omuziwulira from different angles naye njagala musooke mumanyi whenever you see more diversions on social media ewali omukka tewabula muliro something wrong is taking place in Uganda waliwo ekikyamu ekigenda mu Uganda the more you see more diversions on social media get to know waliwo ekikyamu ekigenda mu maaso mu Uganda. Nina information endaga nti amama yes mulwaddemu naye they are somehow negotiating with the British oba n'Abangereza to see how he can replace Yoseri. Eyo ango tewali agitunuddemu of all hospitals and facilities across the world lwaki yagenze UK. Soko tunulire abantu babadda sinkanye n'abantu babadda yogera n'abantu bambereddewo bebaani who are they? Balina negotiations ezigenda maaso nti bandibanga baagala kushiftinga powers kubanga abasajja bano banoonya ani agenda okuddira Yoseri mbigere essaawa yonna. So the only person who balaba wayizo bakola ebintu bya byandibanga amama eyo ango mugitunule mukko nga temunatunula y'abantu malusimanyi ono muhozi mpamba asimanya musooke mutunulire ango yono musajja yani okusinza kususiza nti ndibandibanga bamuteekateeka oba mufumbafumbirira n'okubanga bayina ebintu bakutula okuba nti bayinza omwagala omuleeta omuteeka mu nsonga zino ez'okuba nti ali placinga Yoseri kansooka kubuuza amama ababazi ye muntu munnayuganda atayagala kwapiyalinga mu mawulire gonna either ku good cause oba ku bad cause. Lwaki at the crucial moment when people asking a lot of questions about Yoseri, then there is a certain video which was released in Amama Babazi ali mu mbeera mbi. Why at that particular moment? And who released that video? Kubanga yagikutte abadde family members lwaki yagitadde for what reason? After 2 days ne balirizinga video endala ngali bulungi nnyo oba mu butabano yamubuuza ngali bulungi nnyo is very happy. Videos no lwaki eri yasuna afuluma nga alabika bubi endala nefuluma nga ali bulungi nnyo era nga badiscussinga ne mutabani we. Ate nga y'omu ku bannayuganda batayagala kubeera mu media either mu mbeera ennungi oba mu mbeera embi. Soko teko binoculars osokozigaziye mbwoti webuze kyekigenda maaso mu Uganda wandibaawo ekintu ekitambula nga mwe temunnakyetegereza ani yata vidiyo eyo ate ani yata vidiyo yasembyeyo ng'ali mu mbeera nnungi zebinjagala musooke mutunulire ebintu ebyo muleme tunemu ange emu kanda bona vidiyo banzirina if I'm not kanda bona vidiyo banzirina Nzo kuba nazidelete nze ndowooza. Let me see banzirina wano mpemu akadakika katono nnyo videos linda okay NM
njagala eyokubiri luddawa. Okay. Ani yalirizinga video eno? After that, Ani yalirizinga video eno. I think after a meeting today is Tuesday, 13th June. We have an appointment tomorrow, so I need a haircut. So after this meeting, I should go for a haircut. When you say we'll find someone who can do it for hair, it's very good. Okay, thanks. Kajone kutuzi. Oyo fala tayagala kulabikako mu mawulire wonna oba mu mbeera nnungi oba mbi. Ani yali coding anata video yasooka. Ani yali coding ze video ku binagita. Nga tuli mu mbeera ebuuza bino. Naye nga atali mu ggwanga litumanyi tiri mu nteekateeka etwagala tufunira omusika. Power belongs to people. Whatever these people are planning, we must be very careful. And we should wake up very in the morning, because when I was planning it, so there is a lot of drama, a lot of distraction, a lot of diversion on social media. Kubiche begin a mass. Na ye, tubagama antirio kanga ne tonja ne tulabe nsisa uzenkana emyoyo. Bola bange yali adduka atandise okukota ayavula ngaze emyaka gye egy'okwavula emito ng'omanya nti abaloga mutandise okuloga. Kale nno abali batiise batandise okufuulwa nga bayita nti kiba kitegeeza nti mmwe enyammwe etandise okubanga erabikako. N'enfuduza emmengo nazo zisigaddewo ntono nnyo, so nga ate buli twageraageranya ku bantu abawanga tetwaga nti agenda ku nfuduza emmengo naye kati ziri luddawo, where are they? Teziriiwo. Kiri atabala kikiri n'asigadde waka. Mubeere bagumu nnyo nga emusala entotto butya bwe tugenda okukwasaganya ensonga ezo. Alright. Kati wano wenjagala musooke mutegerere ebintu bino bulungi nnyo. Ompuliriza bulungi nnyo. Mbagambye Federation ya Eddy Kenzo ne banne, it's a political wing which is fighting Robert Kyagulanyi Ssentamu. It's a political wing which was created to fight Robert Kyagulanyi Ssentamu, and it's led by Eddy Kenzo, who seems to be ignorant about the Federation, because I've asked him one question. Have you ever drafted any bill concerning the copyright of the music industry in Uganda? He has nothing. Taina kyalina. So, chikutwala nti oba taina kiwandiiko kyonna kiraga nti yakuliyetinga kigenda kukola ku copyright z'abayimbi. It's a political wing. And that system yakudividing abayimbi. That's why nti kati bonna beyawuddemu. Tugenze kuuza. Rest in peace umulamire mutabani wa Katole Bwamba Mukama kingirize. Waliwo omuzannyo gwe bagambye nti gwe yafudde tannamale baguyita ceasefire. Ekigambo ceasefire kitegeeza kakkanya omuliro. Kakkanya omuliro. Naye kakkanya omuliro ku ki? Mbabuulira ebintu bakulyetinze within the small period of time. Kalika Federation kali a political wing. Then omugenzi Paul Katole Bwamba mutabani wange yabadde n'omuzannyo ogwabadde state funded nga bakuyita ceasefire. Ceasefire ekigambo kitegeeza kakkanya omuliro. Bayagadde okulambula ku biki baagala kusizingako fire ng'era bigenda mu direction ya kuprotectinga na kusiiga kazigo gavumenti nti mwe abali mu opposition abakuma omuliro mukendeeza omuliro oba mukendeeza tukendeeza omuliro ku ki? Ekigambo ceasefire kitegeeza kendeeza omuliro oba girawo ddala omuliro ogwo gwe muzannyo ogutaafulumye. Era lwaki abantu abadde bagenda okuzannyiramu babadde balonda bulonzi nga si bonna nti badde bali aside nga alonda abantu bagenda okuzannya kyayagala? So ezo two projects zibaddewo nga ziri underground, and ya Fake Federation ne ya ceasefire. Omugenzi w'umula mirembe kuba you are an artist. Naye ceasefire wadde omuzannyo gwadde okutego ceasefire gubadde gusiizinga ku ki? Before you join NRM,
you used to write and to compose good songs against the government. Kati watuuse kusanga tonagenda owandika omuzanyo ceasefire nga gukwata kuki. It's meant to cease fire nga buga mukendezo omuliro temulumba nyo government temukola ki. That's why nti omuvukolo Kenzo wadde agambye musiige ekifaananyi kibi eri eggwanga. Kulayije when he came out to address the public yagambye atya mpozi. Kulayije yagambye mbo ate Kyagulanyi agende weru nasiga Tommy eggwanga buli kimu kati ono bwagamba nti bagala kendeeza otalabisa kifaananyi kya gavumenti na ggwanga eggwanga balyongereko buwongezi butalitoolako kutoolawo ku kimukulu. Ceasefire gwe muzannyo omugenzo yalessetazannye naye ceasefire kitegeeza kendeeza omuliro bagukendeeze ku ki. Bw'obanga toyogedde lwaki abantu bawambibwa, bw'obanga toyogedde lwaki abantu bagulwa ku mataka, bw'obanga toyogedde lwaki abantu battibwa, lwaki abasomesa si basasule, lwaki abasirikale si basasule, lwaki Uganda babba akalukalu Kyagulanyi Ssentamu ne mutandika okwagala omusiige Tommy. The problem we have mbadde nerabidde nabadde ndako okebulede kikamunana kinadde omulama gwa video eno mutufu gwadde bwe gati nabadde mbagambe nti ngenda kujja ku Friday nkole summary oba nteeke mu bufunze ebintu bina nalabye mu lumbiro wa mutabani wange omugezi Paul Katolo bwama kati kabibanyonnyole era lyokanga netonnya ne tulaba ensisira bwezenkanyomyoyo. Abasajja bano abasibira mu bbwa bwe bafiiriwe waabwe bagenda ne baziika bulungi nnyo era tebalina njawukana era buli omu tayogera munne mafuukuule. Naye ewaffe wali ekinyuzi ky'ebyobufuzi buli omu ajja n'akola statement ng'erina gwerumba munne muganda munne ng'emulumba. Lwaki bazikola? Kubanga bo bakimanyi nti kizibu nnyo okujjako Museveni wabula ate balina kukolera Museveni nga bayita mu kuzannya akandolindoli oba okwefuula ate bali mu byabufuzi ate bali mu byabufuzi. Natunuulidde abakyala n'abaami bonna ba politicians ababadde kuzika Katolo Bwama nga 90% bonna balina obusobozi obukulembera eggwanga, oba ali mu FDC, oba ali mu DP, oba ali mu National Unity Platform, oba ali mu CP, nga 90% buli omu ayimiridde alina obusobozi obufuga eggwanga. But what went wrong okubanga they don't believe in themselves but they are fighting each other. Lwaki tebasobola kwekkiririzaamu ne bakwatagana ng'Abaganda abawuddwamu, abattiddwa, abawambiddwa ate ne bagenda okulwana Ssekinomu nga balwana Kyagulanyi Ssentamu oba nga beerwanyisa? Lwaki? Kubanga Museveni akimanyi omutima gwa Uganda guli mu Buganda. Kati akimanyi nti Abaganda bwe bateekamu akatengo n'obawa ssente bajja kwerabira obuvunaanyizibwa mu ggwanga balye ssente era batandika okulwanagana. Era y'ensonga lwaki nti buli muntu yabadde wali buli yadde akwata akazindalo ng'ayogera message naye ng'alina munne gw'alumba ate ng'amulumba indirectly ng'ate akolera Museveni. General Katumba Wamala Muganda alina kulidde ng'oyogera ng'ogamba simanyi omupresident wa byayogera musimenyi mugate muli mirembe. Bwe bakuba amasasi bagakubira mu ggulu bagakubira Bungereza mu Amerika. Ogambye enseri mu mirembe. Amasasi bagakubira mu ggulu bagakubira mu Amerika abagakubira Katumba bagakubira mu Uganda Uganda erimu emirembe. Sibwe kiri? Kati jeno njala kusaba muganda wange naawe ennaku ezimu bw'oba ogenda okwogera weebuuze ku mukyala wo oba weebuuze ku bantu abakusingako. Statement ezimu z'okola zikuwokya nkubuuzizza. Wagambye nti Robert Kyagulanyi Ssentamu byayogera abyogera mbu kubanga Uganda erimu emirembe. Nalabye ne musajja mukulu minisita y'okwerinda ng'ambuuza nti Uganda olina obuyinza n'agamba obuyinza abulina ensonga lwaki ali wano. Vincent Bamulanga Kisempijja singa olina obuyinza lwaki muwala wo eyagenda okufuna asylum ngo refugee status mu America waki si yakumyuka
bobo ino obuyinza ali mu America naye alombanga abana Uganda abalala lwaki si yakumiko bobo ino obuyinza bobo ino obuyinza Minister Defense lwaki abasirikale babanja bobo ino obuyinza nkubuuza bobo ino lwaki abasirikale babanja nkubuuza ayina obuyinza atunulanga gwe ayina obuyinza atunulanga Vincent bamulanga kisempija muleke kwebuzaabuza nga abafuka banaaba nti n'okwogera ekituufu bagenda batano ayogera afa asirise afa ekizibu kye babateekamu akatengo buli ayagala kussa munne ku ttaka kubanga temwagala kuwulira nsonga ezo. For the first time Lukwago yayogedde statement entuufu nga temwagala giwulira. Kyagulanyi yayogedde statement ze mutaagala kuwulira mwagala kuwulira kubanga mufuna omusaala. You can lead that country without Museveni because Museveni is not the last born of Uganda. In fact, he's not a Ugandan. And he knows nothing about Uganda because he is a pirate. Talina kyasobola. Kati gobojja n'ogamba simanyi Uganda eddembe kinga bakuba amasasi n'omwana ne bamutta. You mean you don't know the people who assassinated your daughter? You mean you don't know the people who tried to assassinate you? So is Uganda safe on your side as you said? It's a wrong statement. And you too need a PR to address you before you address the public. Vincent Bamulanga Chisempi, if you have powers, you would have appointed your daughter as second command in your office. That's the question. That singo bado inama, police singa tebanja, singo inama, singa majete gabanja, singo inama, singa bane Somalia bafuna musala, tebafuna musala, ulira mkulu. Ndira kutegeza. Singo inama constitutional jimanyi, gabgo Minister of Defense, one bado gam 7, we don't need SFC. Tuina UPDF from constitution and okukuma. Why did they create SFC? Mu constitution iso teriwo, sema iteriwo ne eso teriwo. Why did they create parallel security agencies to protect Museveni himself, not you? So you have no power in the constitution. That's why you see even Museveni is fear to follow all the protocol in the constitution. First and foremost, if Museveni is sick, the vice president takes over. Naye yabuusa abantu bonna naawe akazanyiikirizi era gwamanyi talina kyasobola kukola tasobola kuba kanaloza nsobola okufuuka president. Nabbanja alinga embaata kasita ogiterawo kyakyu n'ogitaya bbafu y'amazzi olunywa kyakyu nemala okunywa kyakyu ng'egenda mu mazzi ng'ekubbibwa watu terina kyegenda kulowooza kati Nabbanja oba president essaawa talina kirowoozo nti asobola okufuga eggwanga eryo nga Jessica Alupo omujaasi omutendeke talina kirowoozo nga liryo politician Anita Amongi nti asobola okulagira nti gavumenti nkitutte talina kirowoozo nga Chief Justice nti kati mukoowu yakoowako wadda asobola okuga nti eggwanga tulitutte bawadde gwe alinga embaata tekasaba giterayo baafu wali n'ekyakyu olumala okunywa kyakyu ng'edda mu baafu amazzi ngerokewa egirawo yereva okuwoolya esiko lwaki baakuwadde mukyali mabega nnyo okuva ku vice president Chief Justice Speaker ne baleeta Nabbanja gwebawa president nga talina wadde idea nti asobola okufuuka president n'atwala takirinaako golozaki bonna babavuddeko ne bawabwe lwaki bawadde gwe kubanga oli embaata ya neti embaata ya neti emanyi kulya kyakyu n'amazzi gebagitera nenywako bulungi bwembala negaggwamu nekubibwa nembirako nomubanga bweti level of understanding in leadership ye weekoma kasita ndi mu office awo okoma saagala ali nsonyiwa gano ge mazima ge mutagala kuwulira Vice President Jessica Alupo
She's a well-trained military officer. Well, Museveni akwata wiza abuwe. Jessica Lupo, a well-military trained personnel officer. Abuwe. Abuwe Chief Justice in the Yamani Constitution. Abuanita Amongi, a politician. And I know born Musomesa Kindergarten. Oh no. In the battle, I know Bua, when Musomesa Kindergarten, but you Bua, Kubanga China, so, njagala bajjukiza nti ebintu ebyo byonna nga we biri obyetegereza bulungi nnyo ate njagala mutegere ebintu bino nti Yeseri akozesa nnyo abantu nga balina likeji ku bwongo kubanga abamanyi nti they don't think twice before they act. I'm here to inform the public that Museveni, he usually uses people who have less brain and they can't think about anything before they act. So whoever comes out publicly and attack Robert Kyagulanyi Center, he's somehow mentally sick. Haikaka tuli kubongeta gagenda mutabika. Kubanga tebasoka kulowooza kuchiche bagendo kola kigendo ku public. When I get a statement, he doesn't care about public. Again, I couldn't get kubanga bamuwa DSM zwe ogenda funa akabo. The likes of Basajja Mivule. Aina katuli kuwonga, aina malinisa ngeka jasa, aina ko Windows ziwezi linking. The same to this kana kambata. Windows zayika, ila mlema, I salute you, Windows zayika. Yeso walacha sura gana yogele statement bita kwatana. Full dot tali normal. She's not a human being. Full dot tali normal. Aina ko likeji ku bwongo. That's why nti ligamba abaluka obalusi tambala kusengejja kigambo nebuli olwokuba nti tumumayi muvumulu kigambo kyavuma kijirawo nenga nebe tutamanyi bali immune ku bivumu kati full dot aina likeji ku bwongo. Tugenze ku mugenzi mutabani wake ne yayina ekizibu kye ng'omuntu mukama wa muzemirembe n'abala bangi nnyo mbamanyi. So goloza lwaki alonda abo kubanga amanyi weakness y'omuntu eyayika Windows. He can say anything publicly. He doesn't care the repercussion or the outcomes of the statement which he or she comes out to make in public. Tafayo ne ku media bwati bwakola. They employ someone on media to come out to make blackmail propaganda on social media, on TV, without even thinking about what is going to happen next. So, ladies and gentlemen, Kenzo, nemba no, mwegendereze nnyo bintu byomukola, ensi balaba, kubanga tukinje njagadde but sikuzaako ngala naye njagala oveeyo oyogere ekigambo kyonna. Oddemu oyogere ku Kyagulanyi ojja kuwulira. Ojja kuwulira. So, abasigadde mwenna nze nabagamba ndi immune ku bivumo gojja kujompemule bampemula muladda banzala bampemula tugenze okumala balongo bampemudde nakati bampemula kati ago simawulire tuna kimu kyojja kujja kuvuma kipya byonoge kuvuma bikalate jja kundya ate nango kujja kuddamu njala sokuba ompemudde bipya wabikadde biba bikadde sigenda ku reply kujja nga kipya nga nkiwulidde nga sikiwulira nko mu dictionary ebivumo awo nyiza okureacting nga nebino ebikadde byonna simanyi olinga kino kuba the moment ojja n'owemula omuntu ekigambo gwa bakifaanana direct ekigambo kyogedde kiba kikufaanana. Nkiddamu omuntu yenna ajja n'awemula ku social media aba afaana ekigambo kyayogedde era mbeetegereze nnyo bwe n'awemula aba afaana ekigambo kyaba ayogedde awo galeme kubeera mawulire naako kibwe bbu mwetegereze nnyo lwaki akyogedde aba akifaanana. Kati bwe tuyita abawumuzi bo tebamanyi lwaki babateekawo okuwemula eyo mu system ya dictatorship bakikola okukapturinga amawulire n'okudaivatinga abantu n'okugoba abantu abalina ensa ku media. The moment you see a state-funded media employs no-sense people who can abuse someone publicly, get to know it's a system volongoto which is paid to blackmail, to divide people, to abuse. Nefe bitwabiko ne mujja no mpemu batu yimbira dambalongo ne twawula abalongo ne batu kati bisipya bongama nti ndi kino soka lera naye kintu kino kibanvuma ekifaana nti nedda bongama nti ndiga naye kintu kino kifaana nti nedda
bongama nti ndi kiringewa kintu kyovumye ekifana nedda then I relax ntuuza entwingiri yange wasinenga genda maaso vuma okujonga dictionary kipyanyo kyo newe banga bikadde bino bya bulijjo tindinga kino sikifana ate gwa kyogere in fact gwa bakifanana kyenvudde ngambi omuvubuka oli mutumba wegendeze bigo byogera kubanga baba bitugamba dda ate lekera okuwalampa abantu abatakuliko okitegedde bulungi so okunvuma oba okumpemula naye nga ndi muzibu singa kukwatako mukadde kange katufu nga ngambye kuteeka mu bigambo binja kugamba ekigambo kikuume gwe tunula nnyo omuntu ajja lawumula ku social media mutunule bwoti n'amaaso oli ekigambo kyayogedde within 1 minute ajja kuba afaana ekigambo gwe mwetegereze bwatu face nga omudde ekigambo ekinene otunule bwoti wetegereze ng'akifaanana omulamba no mbagambi oyo fuludoti yavume ekyabulamba alinga embizi naye nkugambye kukwata Robert Kyagulanyi Ssentamu muteeka side okwate fuludoti muteeke side who resembles a pig in reality yamugembo alinga embizi kwata fuludoti muteeke wano kwata Robert Kyagulanyi Ssentamu muteeke wano fuludoti agenda ajja olugoye lwolungi ne Kyagulanyi ajja akasuuti ke kafitting akambale then ojja kulaba ani afaanana embizi kyekugambye mu psychology omuntu yenna bwe bakuvuma sooka omanyi kyakuvumye kizitowa ki okifaana nti nedda then olyoka otegera ekituufu kiki ekiro kitegedde so abantu akulya kuwumula akusima wulire mbanyonjole kajja bayita psychology olubaga nti olinga empafu sooka Sylvia Nanyondo nfaana empafu nti nedda ajivumya afaana temutunulire ogenda kulanga yafaana empafu kengiri nga afaana empafu Sharifa bebo nagati olinga ngembuzi so dala Sharifa afaana embuzi nti naye anvumya afaana na atya ogenda kulanga akuvumya embuzi yengiri eyabitanga so kati ekyo tuyita psychology kati gwefa bamanyire bivumo ne bovuma kigambo ki tetufaajo kubanga twakimanyira twajja mu media muno nga tubatuvuma dda kati agosima osomo kitegedde bulungi nnyo nkugambye simple logic yavume Robert Kyagulanyi Ssentamu talinga embizi naye kwata Robert Kyagulanyi Ssentamu nga yambadde suit ye fitting atudde wa oteekwa ne full figure nga yambadde olugoye olulungi nnyo olwa president obatunuli oga who resembles a pig exactly full dot is the one resembling a pig so walaga nti ajja kuwemula Lumbuye na biseera wamba mulanda ne kutunulira kyobola sikuddamu lero njagadde kutegeeza nga kuwa amanya mapya funfugu oba full dot wewumuzeeko so mukaba kuma takomira mpira tusinkane ndoza ku Sunday if I'm not mistaken tusinkane ku Sunday onako lungi nenjagadde tumale egwe mu kibya omusajja mutwalaganye mbawadde nnaku zonna omutwalaganye mpaka omunamu gusa mubawadde abaana monna nga mugoberera Robert Kyagulanyi Ssentamu mission yafe ya protecting Mr. President on the media nga bwe twakikola from day one protect the president spread the information attack whoever attack the president that's the system and that's the protocol as Museveni pays his people to attack Bobi Wine we too our main agenda is to protect Bobi Wine from attacks from the government so if you have any social media platform TikTok Facebook and Twitter please use this opportunity to protect Mr. Bobi Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu our president buli muntu muwerevu wasaanidde mpaka nga bateredde mu line nga afundikira bobo ina TikTok account ku Facebook oba ku TikTok buli yenna ali mu fake federation temuddamu kukola challenge mu nnyimba zaabwe fundikira naka bobo ina TikTok account ngoli mulungi mu kwemola okukola video mbagamba temuddamu kukola challenge mu nnyimba za muntu yenna ali mu federation amanyira Robert Kyagulanyi Ssentamu kirikaawo muzirikaawo zibeerawo bakone mukama bankumi atakumira mpeera mukama nkusaba okuuma president okusokomesa basajja kabaka okuuma eggwanga Uganda kubanga weryolekedde si walungi n'akamu bannayuganda muzukusa amaaso namwe mwezukuse tusobole okutwala eggwanga maaso kulwa Katonda n'ensi yange mbaagala nnyo bali kubeerako mukama bankuumire mbaagala nnyo mwenna I sign out.